To show the impunity, take the case of Besigye, Dr. Besigye. He was arrested on the 17th of November 2024. It is now almost 2 years. All this time, however, he has been refusing trial, misusing the legal system. Why would this great Democrat and human rights fighter spend so many calories on refusing to come to trial, where he has got opportunity to prove his innocence and expose the undemocratic behavior of the dictatorship of Museveni and his family? What is the problem? Because the dictatorship of Museveni and his family is imprisoning Besigye wrongly. Come to the court and expose it. Why do you spend so much time avoiding court? Second question, why should the legal system for so long allow an accused person to just refuse to be tried? Abannayuganda speech tebagitegedde oba obusungu nga bungi. Abannayuganda balina obusungu buyitirivu naye nga buva ku speech ya president w'eggwanga bw'ayogera ebintu kiki oluzungu lw'ennaku zino tukyalutegeera. What is the problem? Obusungu bungi mu bantu naye yeze kambatemetemeremu ku bimu ku bye yayogedde naddala ku kikwataganaku kubanga obusungu businga abasinga babutadde ku geje yayogeddemu ku Dr. Kizza Besigye, then bail z'aba political prisoners n'ebintu ebirala. So president yagambye Dr. Kizza Besigye yagaana okukola ki okukkiriza okuyita mu court system ate nga ye demokrati kitegeera alwana gunde undemocratic government kitegeeza alina okuyita mu court system naye munnaye yagaana era buli bamuleetanga mu kooti mwe temwamulabanga buli bamuleetanga mu kooti ng'agaana na mu kooti tatuukayo era bamutuusanga mu kooti ng'agaana ng'addayo mu kkomera. So for close to the 2 years abadde ng'agaana nga tayagala kukola ki kweyimirirwa ng'ebintu byonna abiganye. So ndowooza y'ensonga lwaki president yalabye nga kyetaaga okwogerako amusaba akkirize okitegeera obusungu bwe butonotono ku lwekyo era n'agamba ku kyaba political prisoners oba abaana abo abamu be baakwata aba National Unity Platform naki nti obuzibu lwaki tebaagala kubata era there they said about the bail era n'agamba nti ensonga lwaki tebaagala kubata kubanga bagenda kucyankalanya abajulizi oba bagenda kubanga bakozinga violence nga bateekawo embeera babe nga batiisatiisa abaki abajulizi ba witness. Kati nga yo omugezi w'eggwanga n'agamba owaayi bano katusalewo tugira tubakuumira mu makomera so that balema okucyankalanya abajulizi. Yes, temukitegedde ekyo bw'atyo bwe yagambye okulaba nti tebafuna bail mu mbeera yonna egenda mu maaso mu kooti. So kati ndowooza ekyo kigenda kujjawo ndowooza n'ababanja lwaki abaana tebateebwa abo. Ekirala naye president ali updated kubanga waliwo abantu abatera ng'okugamba nti munnaaye ebintu abeera tabimanyi bigenda mu maaso mu ggwanga tabiriiko abeera updated. Olaba yalaba Dr. Miriam Matembe ng'agezaako nti yajja mu kooti ogwasooka nga bamukwatira bukwatirizi naye ate mbu we baamuta yeerabira okuba nti asobola okukongojja. Yeerabira okukongojja ng'addayo nga bamaze okumuta naye ng'ate yajja akola ki akongojja. I could even see my sister Matembe limping into the court. When she was coming in court, she came limping. I was worried, but forgot to limp when she was leaving the court. She walked. She had forgotten to
receive. I showed you. And the Lord knows I am a winner. The Spirit of the Lord is upon me. If you want to know the truth, President w'eggwanga n'abagamba ekirala abo abatumma akaboozi musango gwa Nnaggommola. Yes, denial of sex is an offense. Bakyala temuddamu kumma basajja kaboozi kubanga ogwo guba musango bomma omusajja musango gwa Nnaggommola era tugyatandika obbasiba otandika okutuwa mutuwa buwi woganira komera ate kati mba njateekawo n'embeera ngamba ono temumuwa bbeiro kubanga agenda kubuzaabuza obujulizi agenda kucyankalanya nze witness okitegeera kati osigaleyo gwe gaana. mistreatment of spouse, such as kugunga, what they call kugunga, which means denial of sex. That's a big offense. Nayenga, right, veku speech ya president enzo nange ntye komera ntya basement. So, tudde ku byaffe ebya bulijjo. Kakati twebaza Bruno K. Musajja Bruno K akoze omulimu ogw'amaanyi yadde nga badde bagezaako kumulwana mu mbeera yonna lwakuba nti ekirungi abadde yasiikudde olutalo ate yagenze UK naye nga omulimu gwasigadde Bruno K agukola bulungi kubanga ayambye abaana abasinga abajja mu bintu bya DNA yadde nga DNA yali yabawandula naye ate agezezzaako kuba nti bonna abasinga bonna abayamba nga kuno kwe kuli gwe yasooka naye yali muwanguzi omwana we bamusondera almost miliyoni 20 ekitegeera ne poloti embarara ey'okwegamba obulamu ne bukyukira ddala buli kimu ne kitambula bulungi era essanyu eryabadde awo yannaye ozanya n'okuzanya kati ekyasuza okwewunyisa yaddamu n'aleeta bali abalala nabo ne babasondera ezaabwe era babasondera ssente eziwera kwa miliyoni 12 bano abaana abalala be baleeta era nazo ne bazibawa. Imagine bali close to miliyoni 2 bano miliyoni 12 kati kyewunyisiza yazzeemu ate n'aleeta n'oli owotulevu gwe bayita Ssentongo Paul naye ne basobola okuba nti bamusondera era ssente eziwerako ssente zabadde ziwera miliyoni almost 9 zadde miliyoni 8 nga zigenda mu 9. So kwegamba Bruno K ekintu kyokola kisufu nnyo era tukyagala nnyo. You're one of the best men kubanga tewali muntu alina following abadde akola kintu ekyo kyogezaako kola. Kyova olaba nti abakulwana bangi kubanga ekintu kyonkola kyanjawulo ate kikuweesa okwagala kungi oba ne kireeta okuganja mu bantu. And so many people will try to fight you nga tolina kyakola kubanga twalabyakulwana yazemu n'akola interview endala. Of course we understand it naye yayita mu bulumi but it wasn't the right time ate n'okukkiriza okubeera used eri ono omuntu omulala eyabadde already nga ali mu kwataakinga nga mufunyewo embiranye entonotono. So sokolabe be baasondedde ssente omwana ne bwe bamuwadde ssente obulamu ne bukyuka okitegeera. So these are the people that we need in the society. Mwe 28,7 gatako emiliyoni 1,10,000 MTN joga tebayongedde gyongerako sente gatta mutaata wange abantu bamanyi we tuyimiridde emiliyoni 8,222 ani atuwaayo ekina twongere paako 9 nina okugenda nabo omupiira gwa France mbegayiridde balagwaine France muntu ani antaba omugagga kyayinza okunta tuve wano ate omwana ono tugende no miliyoni 8 si wabi miliyoni 8 musimika emitwalo 22 wadde wakasimu talabise naye omuntu wena alina akasimu ng'osobola okawa omwana ono wasimu ng'osobola ogiwa omwana ono yes tutuukirire nja kukubira obulango oba ogenda muwa essimu nze wendi njagala wewe essimu ng'osobola ogiwa omwana ono ng'oli serious tutuukirire awo nja kuwa obulango ow'essimu
yes owesimu yenna ng'olina obulango reach up and nze nja kuwa obulango basibu ne bannyabo naye ng'essaawa zino wendi wano empozi tofunyeyo kiwala kya bbina bwe bityo ebyabadde but yawo omulimu gw'okola mulungi nnyo nga bwe gambye nti abakuwalana bagenda kweyongera. Omanyi mu society yaffe nga ffe Abannayuganda tulinamu ekizibu kino nti bwe tulaba omuntu ng'agezaako okusucceedinga ng'ate agezaako tuyitako we have oba ebeera jealousy oba ki I don't know batuteekawo amaanyi mangi okulaba nti bagezaako okugwa okitegeera. In that case ndowooza kyova olaba nga amaanyi gabeera mangi okulaba nti kubanga okola ekintu ekyenjawulo ate ng'ogezaako bayitako. Sometimes ng'ate abamu balina platforms ez'amaanyi ezisinga n'ezizo and they have been in the industry for a very long time nga basobola okukola ekyo kyokola but because ekyokuyamba abantu tekiri mu bo okitegeera they are just there for their own. Kyova olaba nti bwe balaba ng'okola ekyenjawulo bagamba how can this person succeed in this okitegeera. So continue doing that obenga osobola okuinspiring abantu ab'enjawulo kasita okyusa obulamu bwabwe. However ekintu kye tugenda okwadvisingayo kiri kimu nti bw'osondanga miliyoni 10 making sure nti at least 3 ziba zizo weeyo 7 oba 4 ziba zizo. Why? Kasita okola bino ebintu by'okuyamba abantu at the end bano abakukuba bagenda kubanga ate bakulinda kuba nti tolina kyofunyeemu mu kuyamba abantu okitegeera. Tandika owoza twakugamba ne bw'oyamba abantu tolina kirala kyofunamu okitegeera tolina era kati wuuyo nga bwali bwe yali okitegeera naye ng'ate ogezaako senga weekyusa obulamu nga naawe omuntu. Of course tulaba change nti wakola ebbaala waliwo ebintu ebyenjawulo ebijja bikyuka naye make sure nti at least obaako kyofunako. Yes bw'osonda miliyoni 2 togawaayo gonna jako miliyoni 5 waayo 15. Yes naawe obenga osigazaamu ezizo obudde bwo ddatawo na biki byonna by'okozesa amaanyi go. Bano abantu bazibu jjukira abamu ne bemuyamba oyinza okweka ebintu bibalemye nga nabo bali eyo kati nga nabo balinga ebyabwe bakola byabwe tebaafunamu ate nga naawe tewafunamu bulungi kitegeera. That bonna abakuhatinga in this cause in the future baba tebalina kintu kyakwogera okitegeera ng'obulamu bwakyuka ng'ate buli kimu tewasigala nga bw'oli not at all okitegeera. Yes, that's how it is supposed to be. Kakati we have been represented so well ne gundi Joshua Baraka oye muyimbi yekka gwe twasigaza mu ggwanga kubanga munnaye yagoyinga international abalala bagezaako kuba international byagaana ne tukuba zi break the chain ne tukuba ki ne bigaana. Kakati Joshua Baraka twamulabyeko wali e Portugal mu Afro Nation nga aturepresentinga so well okitegeera era naye omwana Joshua Baraka soka muwulirize mwana wakabi nnyo. Never want to be alone, so you go dancing and every you sing say. What you say? Who can you love? Who can you love if you don't love yourself and you feel like you don't matter? Sing, me feel like nobody. What you say? Baby, I'm right here. When you need to roll I will pass you the lighter. Even if it breaks my heart, baby, I'm right here. When you need to roll I will pass you the lighter. I don't want to make no promises. That's how we got here in the first place. I'm gonna lie and say I respect your decision, but deep down all of me and myself. How could I let you go? So
Yeah, so Joshua Baraka oli w'amaanyi nnyo. Waliwo ne betwalabye bagenze UK, abagenze ne ttiimu ya Kasuku, twalabyeko Epasi nga naye ali eyo akuba omuziki e UK. Kyakabi, so that's not bad. So byebyo olunaku olwaleero bannaye biri ebyasoose nayogeddeko boogeze. Yes. Mbadde ngeza ku interpretinga speech naye awo enkomye subscribing ku channel eno kubanga okubeera nga osubscribinze ku yo kiyamba gwe nange naye nga omukama bankuumire. May God bless you. Thank you so much.